Ugandan lifestyle buli kirungi w'okisanga. Twateekawo offer ku 0 7 0 9 8 5 2. Enamba gy'oyitako goyina nkuba kyeyongo okomawo nsobola okupinga ku kisaawe. Ku mulundi guno tuli naani? Tuli n'omukyala amanyikiddwa nga Justina. Justina ono abadde mu ggwanga lya Oman. Bwatyo yatukubirako kasimu n'atugamba segawa mu nkime era naffe bwe tutyo tetwamutenguwa kubanga mmwe mubeera bakama baffe ne tumukima ku airport. Sanyu Jerere anti wano tweyungibwako eyali badde mulamu we n'atugamba nange kangende nammwe tusobole sisinkana omwana oyo era twatuka ku kisaawe ne tumusinkana ne tumwaniriza bulungi nnyo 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 ddala. Olwalabye ku baana be kirengera abatuuze baabo bavuddera b'ekinyi wakava gwa nnyo nnyo. Essanyu neri mu buyana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya nze sega wa Murshid. Mwabale kulaba mwabale kugoberera. Lero ndi na muzungu mchara. Bale tabazungu gojayo. Mchara Justina. Tusanyu sokula baino ensi ya fe Uganda. Nange nsanyu sokuba sanga banange. Kulike ebire. Nkomiye wa mukama. Toina ne chimu chono zeyo no gande wae kanjoleyo chino mu rubatu ndeteko. Teri okujja ko video ze nkuteera nga bwo bimanyi. Olugendo lubadde lutya. Lubadde rubyo kutwaliza wa. Lubadde lulungi. Ne obadde nga yakako na weeks 2 nokoma omaze yo bangaje. Olwaki. Myake 3 ne miezi mukaka. Contract disabela za miaka ibiri ibi kije kitandi gwe yeri miaka 3. Eri anti yagwake yasoka. Okay. Bo yagwako. Ne bansa yagwako ndo bisera kolono lye yasoka. Ne bateka wolo ku down yeyo. Okay. Kati nga sisobola kudda. Kati atenga mu bulingeri. Eri sikirizibwa kubera yo. Nga sina binjogerako. Eyo badde ku overstay. Aha, kati ebbangere bwe basibira nga neri woofiisi ezisinga bazisiba nga tezikola kati nga ndi mu ovasite naye nga babakubira amasimu bo bagamba okudda ewaffe oba okufuna ebinjogerako ebipya okiraba kati ate nga ennyonyi zaali nsibira nga tezitambula kati ate nga mu buli ngeri nali nnina okuzza obupya kontulakiti yange ate endala. Okay, kati obadde mu nsi ki? Oman. Oman, Muscat. Muscat. Okay. Oman, Albani. Abantu abasinga bagenda Oman.
okugenda kwa kuba kuzibu zibu ate uyo kuita Kenya uyo kuita kumato kusaidio charity okutwaliza awamu nange naita Kenya naye nibyo sijja kubigenda nnyo ekikulu watuka natuka bulungi atendi bulungi nkomyewo ndi mulamu kati natambula ebanga lyo mazeo man gwengo omuntu kusomozebwa kiko badosinga kusingana okusomozebwa bingi byoyinza okuyita muna yate osobola oku obanga okugamba ntya osobola okubikwasaganya n'oguma kuba oba omanye ekyakutwala okay oba omanye ekyakutwala n'ekyokubiri gyolaze si wamwe oba woli siwuwo kati mu bulingeti oba oyina obikwasaganya oba otya oba otya si mu maanyi wabula ate oyina okuba omukakamu olw'ensonga ky'oyagala okyagala ate nga nawe mwennyini obulamu bwo bwetaaga okiraba kati oba oyina okuwa bakama abo ekitiibwa okusobola okugusa ekintu kyo gwe nga Justina ki ekyakuwaliza noga mutuufu kanva e Uganda ngende nkole ku ssente y'omuwarabu ebyampaliriza byali oba nkunnyonnyole nti awo nnyonnyola bw'otyo emboozi eyo simanyi nze nga nze nalina ekirooto ekitambula naye oba nkikugambe ntya nalina ekirooto ekitambula naye ate nga obwongo bwange butunuulidde nnyo abaana bali nga ndaba batoye tokatitunuulira oli oli first born kati tunuulira oli eyasembayo kati laba ono ono ye mukulu ono yaddako oli naddako oli ye yali asembayo ye muto ono obanga omaze emyaka esatu oba wamuleka wa bbanga ki nakireka kito myaka ebiri kitundu addirirwa aliwa oli ono baby girl ono yaddako kantebe first born yoli yoli naye n'omwana akyakujjukira mami wo kyamujjukira nze mmanyite abadde tanzijukira kugamba nti ba soko jo wali mami wo tulabo okyamujjukira magi yono baby girl yoyo akyakujjukira bulungi nnyo ayi seramu mwana ono anzijukira kizibu kizibu okay tokiraba nekyo n'amaduledi gapaapaala ani akukolako sooka ombuulireko designer wo yani ani banange senga sooka ompewa n'obutaano sembera mpa obutaano gwe tengera kibebi bwe kyaka ayina designer we webale nnyo senga mukwano mukugenda eyebweru tuwulira nti munnange abantu abo sometimes si bangu abantu abo ki ekibaleetera okuba abazibuzibu ebiseera ebisinga bw'omanya ekyakutwala n'omanya oba ngambe ngeri simanyi ne bwenyinza kukikunyonyola ekintu ekyo si bangu kituufu naye ate erudde ate naffe tubaamu abazibu okiraba kati bw'omanya nti bali bangu gw'oba oyina bw'olaba nti bali bakalubu gw'oba oyina okuba omukakamu okiraba okusobola okugusa ekintu kyo okiraba kuba bali basigala bakama abo ate oyina obatwala ate nga bazadde bo kuba yamanya nti olidde yamanya nti olwadde yamanya nti kitegeeza aba ye muzadde wo asooka oba oyina okumuwa ekitiibwa nti ne bw'aba aboggodde nze nnyina mmoto nze mukama wange ne bw'aboggola ne waayeekandagga kati nkuddemu ki moto yeegamba eta nkugamba kimu taata oba maama nsonyiwa oba nkikoze oba sikikoze kati omugamba nsonyiwa ng'ate omusango gugwe anti ye kyayagala ye kyayagala gwani yagamba nti omuwala bw'asobya ani yakikugamba ye si muntu wangi ssebo ku ggwe so si ku ye kati katugeze nfumbye emmere owulira bulungi nnyo temuwomedde naye ng'ate bulijjo gye nfumba kati omusango guba gwange gugulu aki wagifumbye n'etawoomu omuwala gwe tasobya wangi ssebo gwe nga tobimanyi bulala nze mbadde manyi buli muntu asobya
kugwa asobya oba kunza asobya okay naye ate oyina okukitegeera nti tasobya mutwego mu mutwego nti tasobya kubanga ekyo kyennyini kimuleetera ate okwegamba okuteekawo embeera etandibaddewo kati okwewala ebyo gwoba oyina okukakkana oba nsobi yiye oba yiyo nomuga taata kati ekintu ekyo kitera beerawo kubakazi oba kubasajja babosa abakazi oba abasajja abasajja bo mulimu abazibuzibu ate ne mubaamu n'abantu n'abakyala mulimu abalungi ate era ne mubaamu abazibu okiraba kati gwe kisinziira nze kyemmanyi ku muwala bw'ayagala nnyo okumugulumiza n'omukulembeza ekyo era bw'omukulembeza kati omuntu yali yebuuzizza n'agamba nti omuwalabu bw'obanga contract yeweddeyo ng'ogenda muli mu mutima aba abala akuwonye oba nabo balumwa nga lwaki talumwa alumwa owalumiddwa omuwalabu ye muntu gw'obeera naye ng'akulaga nti takwetaaga naye ate ng'akwetaaga ng'oli naye n'akulaga nti takwetaaga naye ng'akwetaaga kati womanyira nti omuwalabu akwetaaga yogera ku ky'okugenda ng'omugambe kati njagala kuddaka awo ki kyakola okulaga nti akwetaaga ensasa egwawo bw'aba abadde akuyisaamu akalungi lungi ng'olaba gwe mu byakuyisaamu nga olaba bibi ate ayongera ate mbadde manya yina kugonda n'osobola okusigala wangi taata Chokamba eyo yenkola jaino yitamo okulaga nti akyakwetaaga okubeerawo. Nkugambye omuwala si mwangu wa kutegeera. Kati omuntu ng'anaateekateeka okudda e Uganda nga contract yeweddeyo yaba alina kweyisa atya ku muwala bw'osobola okukomawo? Gwe era oba olina okuba omukkakkamu ate era n'obutamugamba nti togenda kudda. Mugambe nti nkomawo oba ogenda kudda oba togenda kudda mugambe nti nkomawo. Kitegeeza bw'odda e Uganda alina okubeeramu n'essuubi nti oddayo. Nakugwa gwabadde? Kati bagenda kulinda kati kisa kigenda tuka kube. Era mpadde emyezi ebiri. Wejigwako. Emyezi ebiri nzireyo. Waliwo awo embeera gye bakuteereddewo ennungi mu butuufu no ne balaga nti no bakwetaagoddeyo. Okutwaliza awamu bo nga bo babadde tebampisizza bukubeera sijja gamba nti babadde bampisa bubi. Famire gye mbaddemu ebadde nga simbi nnyo. Kubeera ng'era bw'omanya abawala bwe tebasobola nti omuntu yenna tasobola kubeera mulungi kuba naffe si ffe balungi ffenna tuli babi abalungi tuli batono kati nga ffe we tubeeredde nti naffe tuli babi nabo ababi mwe bali ate n'abalungi naye nze famire gye mbaddemu tebadde mbi okutwaliza awamu nakubadde ebinyiga tebibula naye oba olina obibinyira n'omanya nti ebyo birina okubaawo oba otya birina okukola ki okubeerawo kati periodi eyo ng'otuuse ku kisaawe osimbula okugenda mu butuufu ki kye wali okyasinze okumisinga e Uganda kyogamba nti ŋŋenda kireka mu butuufu nze singa badde nze nandigambye ha ettooke ejjuumi ku sayidi yo ki kye wali osinga oba kye wali ogenda osimbula omyesinga ngansimbula wawano wano ng'ogenda babaana bange ng'omwoyo gukuluma nga gunnuma n'amaziga nengakaaba wakaaba amaziga ku kisaawe nkutidde gwe ye nga ndaba nga gwe omukalu nkutidde taata ekiyengeyenge kyajja nga kwagaba omukisa singa gubeerawo obi kansolinga naye ate obi kansolinga naye nga osooka n'otunula emabega n'ogaa naye kati tetugaanye abaana abalesi n'okubigansolinga nandibikansolinze naye ate kino kino kyo kyetaagisa osanga ate kye kinaayamba ku baana n'ogamba kangume babonebonemu oba banyigirize bwebwe banyigirizibwemu kuba mba nkimanyi nabo banyigirizibwa mu mitima gyabwe naye oba tolina kyakukola kituufu kabanyigirizibwe naye nga naawe olina kyokola ki gwe ng'ogoba future omanya nti mu kiseera mu maaso eyo osanga mukama akyusa embeera okiraba nti abaali banyigirizibwa mu mutima oba maama taliiwo tuuka ne bafuna essanyu okitegeera kati nga yeyo embeera
Nayinga tobaleka olwa bulungi. Okakasa? Kati time etuse ngole kujisawo fubutukayo. Chemai kati obadde otuse kisera ngo manyidde. Tolumidwa ngo ogenda leka omuwarabu. Of course olumwa. Hmm. Because I was also part of you. Your family. Yeah. Okay. Kubanga era boyingira mu family yabo na obo fuse part of family. Mm. Kubera ne bwo ziza musango. Era your family je banonye. Okay. Ye kuvunanyizibwa ko okiraba kati mu bulinge linawe. Mm. O bakikuluma. Mm. Okubale. Ate nabo ne kibaluma. Mbera akye badde wawo nga bakuwerekera ogenda ku kisawe. Awo kawoka. Mbera badde wawo. Mm. Katika nkugambe nti oba okuva emabega wiki singa bbiri. Mm. Ekigambo ekibadde kibali ku mumwa nti jasa agenda. Bakyogera bate mu Walabu. Baba, twajogeza Luwalabu kanze. Aha, nga kibali ku mumwa jasa agenda. Jasa agenda. Mm. Family badde abantu bameka. Nze nga mwemba demba denda bidira abami ku mukyala n'omwami. Okay. Na yenga awakafu abetoloddewo muganda w'omusajja yazimbawo. Mm. Waliwo n'abatabani be nga bonna bazimbawo bwe batyo era nga bo bamanyi nti bazimba maka gaabwe nga manene kikomera. Okay. Na yenga tebabadde bantu bali bambi twaliza awamu. Ate sinze muntu kale mbadde ngenda oluusi n'enkolako mu mayumba gaabwe. Naye ate nga sinyonyonyo nga ngendayo obw'olumu oli lwakuyise nga te sibya mpaka. Anga sibya mpaka wabula ajja n'akugamba nti gundi bane njagala ojja ngongosizeeko ewaabwe. Naye mbadde njagala ojja olunaku bwe luti. Mu maaso n'akuwaayo ennaku osobole okwetereeza n'omuga akali nja kujja. Ate bw'oba tosoboddeyo omugamba nga olunaku olwo sijja kusobola, nja kujja olunaku bwe luti. Nga akali. Kati yeye mbeera mwe tubadde tutambulira. Kati mu kujja, ekiseera kyatuuse. Ne bajjako awo abamu kale nga bibaguddeko okwekanga embeera n'ebeera waawo kale ensasagga era nga bw'obimanyi nti kati bali babadde bakadde nga bendabirira tebeesobola kati bwemba nvuddewo bagenda kubeerawo batya basobola okubeerawo naye manya nti bo nga bo tebasobola kubalabirira. Okay. Baba beetaaga omuntu asobola okukola ki ate ng'abakozi abakozi babbula. Abaana bali nabaagala okukola ati babatabi. Kati manywa muno mu Uganda kati abaana batono abagenda mu ki? Mu maani. Okay. Okuggyako ng'obadde okomyo kati nga bwe nkomyewo nga viza ekyaliko. N'osobola okuddayo mu bwangu naye bwe twalako emyezi eyo. Ngeze emyezi mukaaga. Oba tukyasobola kuddayo. Okay. Ky'ova olaba nti nze eyange bwe natuuse ku kisaawe bababuuzizza ba gikansolingi. Bakama bange baagaanye. Bagamba nedda. Nga bakyakwetaaga. Of course. Okay. Mugireka oluvannyuma lw'emyezi ebiri. Tulaba oba nedda. Balabe. Oba onadda naye nga banneetaaga. Okay. Nze eyo mbakolera. Ekitali kibi. Omuntu alumiddwa akaabamu tebaakaabye. Tenga bayinza obutakaaba. Nga bakaabira ku omuna Uganda. Nga balinga abatakusobyangako. Bibaawo ebyo. Naye nkuuma akafaananyi ng'omusajja Omuwalabu n'omukazi Omuwalabu bali mu kaabira. Bibaawo nkubuulire mukwano bibaawo. Bibaawo ssebo towakana. Awaŋŋaani asirisa munne. Nze mwennyini ate nga nze mbasirisa. Gwe nga ogumye tokaaba. Mugume nkomawo. Kati ate nawe oyinza obutakaaba ng'olaba oyaka era nawe mugamba munnaye guma nkomawo. Nkomawo. Okay. Bas. Aha. Kati interview. Eyo no maama? Yo. Yange? Kati kitegeeza interview kati ogitemeeteme mangwe. Kati neyaza. Kanditeeke ne waneene. Okay. Aha. Kati katubifunze funzeemu kaawo. Si bwe kiri? Kati awo tuli ku kisaawe Omuwalabu amaze okukaaba. Mbutuufu ddi abantu abo bwe baali bakoze ekyo n'ogamba mbutuufu nyina ekintu kye bankoze tekiri fair tuyinza kikola mwana wa munno era ekintu kyekyo. Tojjukira n'ogamba olunaku nawulira ng'ekyeyo mbutuufu kintuddemu. Muganda wange ekyo kindekere ng'omuntu. Kikulekere? Kati kino ky'obaddamu. Kintu ki kye bakolera n'ogamba mbutuufu kino kya ssanyu neeyanziza neeyanzeege mwebale kinkolera.
Banji tubala abagulira amasimu abalane bakolera biki butufu bakama abo ki kiwobe nyumiriza munoga kino baki nkoledde nensima nzo kutwaliza awamu family yonge badde nga simbi okutwaliza awamu kubanga mbaddewo yes sente ze babadde bampasi ze zibadde nnyingi naye nga naguma olwekyo okiraba naye nga chance ebaddewo nti buliro obaka ngambe buliro weeyisa obulungi eri abantu ofuna emikwano ate buliro obanga oli mukakkamu era ofuna ebirungi nze mbaddewo nga Mr. Sega wanyinza okubeera woli najja nakwata mu nsawo nakuwa kyakuwadde nakugamba kwata namugamba weebale notereka nze wembadde mbadde siina wifi naye ate nga sigula airtime ku musala gwange era nga ngula ku ezo sente oli najja nakubuuza abeewa muwe bawulizaako ne bwaba kwaliddeko namugamba nti aa Kuhulida nze. No mugamba nti nedda. Nagamba, oyina gula airtime. Tiene nyama. Dino ji. nga, airtime omugula ku musala gwo. Ndali nyama. Nga okula ku musala gwo. Kaakati, ekiseera kyatuuse, nga nnina okudda. Baafuddeyo bambi. Ba kute nga bera abantu omukyala wa waka kate yoyo omukyala wa waka ye muntu abadde omuzibu ennyo kukikwatagana ne kintu kyonna kyonna bino birekewo ekintu kyonna kyonna ye nga taliika kukake takwatibwa kukake okitegeera naye nawo neewunyiza nnyo nakwata mu nsawo nakwata mu emitwalo ago ageono abiri Okay. Kati aomba ayina kumpa 2.5. Kakati ekiseera kyatuuse nagamba iyo ogenda kwambala kingo ogenda. Oyina mu olugoye olupya konza asiina mu lugoye olupya. Nakubira bawala be. Ono mumuleetereyo olugoye. Nangulira olugoye 12 nagendeetera. Kati ekirala kye bangulidde simu. Esimu yange eri wa mumpesi ensawo yange. Where is the phone of the mother? Bampadde. Bakwadde simu? Bampadde simu mukwano, bampadde simu Mr. Sega, bampadde simu. Nange. Yinza kikkiriza. Emikisa gijirawo, omuntu bamuwe simu n'akuwa gy'abadde akwata. Mbadde nno nkwata erimu simu kibuganda wange. Gino bangulire simu. Nini ndako? Odo. Kamera nya. Ene simu ya Warabu ya jukuwa. Ya chimpadde. Eyo jolaba. Kubanze era nabagamba nembagamba eba na njagala ogenda okugula. Kati bulijjo balinda kyo jukuwa. Bali bangulirayo wana katono. Era nga bw'obamanyi. Kati ene simu kambuzimu. Tonna gisaba okulula tandika gikozesa. Mpya. Nagisaba okuludde nga nzijja. Ngiteeka mu layini ngirabe obandi sumulde bulungi kati erina buzibu bakuba leero natabudde nagira yene simu gye bakugulidde kati eno genda dde nkwata bulijjo ng'omuwalabu akugulira simu kwegamba akusanyusa osobole okuddayo naye nga ndaba eri mu luwalabu omantero luwalabu mulimo omanyi mulimo la ini anti kati zene zile ka message za mu walabu okay message za mu walabu na buli kimu kyokoze ku lulu ya mu omuwalabu ya muntu gwokolera nolowooza nti tasiima naye ate munnange basiima ekintu kyennasooka okutegeera nti omuwalabu asiima naye ensiima yasiima leeti okitegeera omuwalabu asiima leeti asiima leeti ngate gw'owulira bikutamye akasimu olowooza tewakalese gundi kati basoka kugulira eno nga mwarabu yakugulira nakugulira kane wange nagenda neno ate najija mana ku blaza wange bayira be babi blaza wange mtumiddeko blaza po i salute yo blaza po
Kaizi Paul. Ani? Kaizi Paul. Kaizi Paul, we salute you. Mayenzo kuba saluti ni wakutuwa lamba Afghanistan. Ulaida basi baka katonda. Yeranje basi wako kugulila. Mchirunji. Nagenda na hile yambo okay. Wakubamu na yagwa yona negeni yonaoneka. Na yate namu. Yasi kivulako wana mapesa wana. Okay. Kivulako kuna mapesa wana wago. Okay. Nalianda. Yeri anda nalijama. Haba wala buwewa lenyo hivyo lenda. Kari. Kati. Kwa denvayo. Mzei kawaka gwemba denda bilida. Na kwa temi ya senti. Na ajituwa. Ya ajikuwa de ya ajituwa de. Na gamba nti genda weyagale. Weyagale. Mwana bu ya kore ebyo. Twalida familia yo. Tata, mama, abana, omwami wo. Mugende mweyagale nti kale. Ne mikwano. Gwa mugamba gonjo ino mwami. Kati sina abana, abana na bazala mu muti. Babadde bakimanyi. Okay. Omuwarabu yenna yomane joko mabobo ya gala umiteke kuniga. Mugambe nina mama wange, nina tata wange, nina abano bo msaji. Awo, afayo kulabi kanga kusafila haka sendeko. Ama nyoyinobu vunanyi zivu. Okay. Na ikwekele nchomu mugambe tata yafu, mama yafu. Oluoku wakatomu. Abana nabali kira gundi, owedi. Okay. Okusa sula, ujia kuba lutalu na yenze cheneba za mfamile jemba demu, sike ranga kukubanja. Seribi ya kubanja? Sike ranga kukubanja msala, mbamba wa iriza. Okay. Soda, soda babu zizanzi, koku. Ata mchala. Mchala. Mzenebu walinda kwa baba, tachina busi. Kari. Don't care, don't care. Koja, koja mlete ya kananansi. Kali, katika kati, njaga lobeka abantu bewewaza. Mbutufu bula bienga, bakubere deu, mumbira yunayunayine yobula mwaisi. Okusoke ya dalanja kusoko kwewaza umami wangu. Vanga vana vange nsanze vanyirida. Umami yari. Oyo mami oyo gola boye bwerwa osebu Mr. Kakembo Dan. Mr. Kakembo Dan. Tukwe yanza nyonyonyonyo tusobola muita okukola najja kuwana. Aterwa chinedda. Jango tulala. Mami Kakembo Dan. Banai. Obaka tinzenzile wa. Ntulewa. Enyumba yiye yamanyi wajjo. Okay. Aha. Adowali. Senga. Mwami Kakembo Dani adao. Omugamba mbaka bo. Tulemebu isa wala. Yes. Obaze soke mwebaze. Sipa joli. Mwami Kakembo Dani. Soka tuja soko kwebaza. Uro kufayo. No kula bilida habana. Aze kanko mao. Aha. Justina. Yongereza ako. Mkari. Aha. Sichi angu. Abasa jaba singa gamba. Okay. Senga wandi ze. Mwako nindego. Amanya inakuwa musonze sawo akaso nze kaankubye omutima ari bulira omugambo ddayo anti kati olaba wano tewegomba kuchancha kuyita ne nkugamba anti Mr. Segawa enyumba yange yawedde nyancha gomba kati kyekyo sijja kujimaliriza nga sikola okay. Ate nga sisuubira wano kufuna wo musobola kunkolera kuyinza guyinza kunkolera kintu mu bwangu gw'enjagala kyenjagala olaba otya Mami Kakembo Dan yasobola otubuulira banga nange nsanyuka nnyo nga nkuyise okay. Osobola otuula wali n'omulala n'atuula wali n'omulala n'atuula wali okiraba kati omwami yakukkiriza okugenda ebweru okukola ate nandibuuse ne ŋŋenda nga mubuuze ye mwennyini yabaddamu yekansa sijja kujyanukula taata. Omukyala mwakkiriziganya yo okugenda ebweru tewali obuzibu na twakkiriziganya ssebu n'ogamba kagenda akyape era nsuubira yakyekaŋŋana bwekanzi nga nkimugambye okukikkiriza njagala ogenda okole okay. Maye ebiseera ebyo tewali kasente yes, sir. Sente kaliwo nene kamaine kakola ki
Nkagwawo. Muzi gwawo enzibu. Okay. Kati nga tewali kyakkola ne mugamba kati omanyi. Nga tewali future naye gwe engeri gaapu yo gyeri nyimpi. Ng'osobola oyitawo amangu kukola ki? Genda. Okugamba omu supporting. Yeah. Okay. Nangamba kati ngenda kugenda nga tewali ssente ngenda kugenza ki. Ne mugamba ebintu bya Katonda binaye abikola ki? Kitwafunira omuzira kisana teka mu ssente n'amugamba ojja kunsasula nga akoze ki? Era yennyini yabigobako n'agenda n'angamba ate abaana ne mukaago egenda ekyabaana tokola ki? Tokyeraliikirira nze nja kubeerawo. Era nabeerawo n'agenda nga mu nyumba sinamu wadde siringi ekikumi. Ate ng'osigaza abaana? Nsigaza abaana. Ng'olina tetenkanyanga musajja? Nalina tetenkanyanga musajja. Okay. Nina nina naiba nga nsobola okugenda ne mugamba. So compare we mitwale 3 ngajikuwenja nga chemfa sigenda jikozesa ne kusula mu nyumba nachi nakasente kona atandikira kenchi nkankese singa mwana afuna obuzibu ekiro okay nani nawe nyizo tandikira kati nga kampa nakasente ako naye nga kali mukenkola kenali nkola nga afunawo just sende za kulya buli ye Katonda we nabere ye Katonda baye giya nyambira nanga nensola ofuna akali mwakange. Okay. Kasi kensobodo yimirira kotuusa kati. Okay. Mba nga nsolowerera abaana, nsobola osasula renti y'ennyumba, nange nimba ebiyagaza mbulamu owa bulijjo era nga bw'obitegeera. Nimba nga nsobola obifuna. Era munnange namubuulira kugamba naye natawakala mu mutima nga talina kweraliikirira, tebaabe wange tebalina kyakkola ki? Kyakulya. Era embeera ebeekalubyemu nga embeera ebeekalubyemu nze nja kugamba. Niye Katonda mwebaza nti embeera yali tennaba kukola ki? Kugaana. Teganyeemu wadde. Embeera tebadde embi. Mpaka watuusizza. Mpaka lwatuusizza. Nadda. Nadda tewali mbeera ebadde nkazi. Omusisinkanye mulamba. Nga bwe yagenda. Kubanga abasajja abamu tubalaba omwako kasita okuyita nagaana naye ensi egaanye. Omanyi kansooke nkwatemu ebyangu. Sooka maleyo bakamu obadde obuweereza ddaani. Kyaki mwebaza. Mbeerawo n'akuuma abaana. Okay. Obutalekerera abaana. Abasajja abamu basuula abaana. Mugenda kulya mawulu bannange. Senga. Oyo ye siina kyennyinza kumugamba. Ono ye senga waffe. Oyo ye tamanyako na ku ntambula zange. Ono ye senga w'abaana? N'abalala gye bali. Basenga bangi. Naye ono ye w'ensonga. Naye ate ono ye. Baasi. Simanyi ne kyennyinza. Senga oli wakufa Gomesi. Abaddewo bambi. Okay. Siina kyennyinza kumugamba. Naye singa nsaba Mukama oyo akumpeera ebirungi mu ddunia muno ne ku lunaku olwakira. Nsasulira ebirungi. Mu butuufu omuntu aleka ebibye najja naga kampa oba olubu lw'ekigere ngende ndaba abaana bali. Bw'otagamba nti ngenze gindi. Butuufu kiba too much. Kituufu. Simulabangako leero gwe gusosomulabako. Linda. Senga gwe gusosomulaba physically. Nkutidde gwe. Senga. Banimba owulira. Kyekituufu kyayogedde. Senga gwe gusoso okumulabako mu bulamu bw'ensi eno bwe nnina. Ninga ate okwagala kulina gyali kulaga nti kwa dda. Kweyongera ate nabweyongera. Nsi kuno omuntu akeera enkya n'akwagalira omwana. Okay. Oba tolina kyoyinza kumuwa. Kubanga abeerawo mu budde obudde bwe bamwetaagiramu. Gwe maama we wandibeereddewo. Okay. Abeerawo. Kituufu. Okitegeera. Bye wandimugambye nti a kino tokikola abeerawo. Si gamba nti oba talina byakukola. Alina ebyokukola. Kati ono gwe twandiyise mulamu. Oba ndi mwansa. Ssebo nnyonnyola ensonga. Oba maama. Mwenyonyoleko. Mwami Dani, ono kwe tuyita mulamu wa Justina. Bwe kiba bwe kiti so. Baasi, bamulamu babiri abazibu omu akwatagana muti. Kitiibwa kya Mukama. Teri kitiibwa kitabeere. Anti era ky'ovala bantu agambye bangi. Ate ku bonna be yali amanyi era abamumanyi. Okay. Tewali n'omu yasobola mubeererawo. Yes. Kati tosobola kubikira mutima gwa muntu. Bagamba omanyi bagamba munno mu kabi. Gamba bw'oba n'emikwano esatu. Oba ena. Bw'ofuna ekizibu olwo lw'omanya ki? Omanya mukwano gwo waddala y'ani. Kati naye mu bonna be yali asuubira nti balamu be era mikwano gye egya ddala.
ategwe yali tamanyi ate nga ye mulamu ate ye mukwano gwo wa ddala naye nga yangamba ngono nja kujja nja kujja nja kujja nja kufuka naafuuka nja kujja naate yagenda okujjira muga oli yagenda era nambuza katobera otya nabo ne mugamberawo nangamba kasitani naze saidi eyo sikolera wala nnyo nja kundagirawo beera we nabanga sikoze nja kujja nkoleki kuyambengako konze kale waliwo ebintu byempulyanga mubutuufu ninganga ali mu kirooto singa abantu nga bano babeeraku mu famire yaffe mu kika kyaffe mu Uganda yaffe siina kyenyinza kumuwa bannange okulekaga mito kati waliwo mulamu we Lidia yamumanyi kati wano muwere wa akafumbitoaaamumba naye yabeerawo ati ne bamunzijjako bo bennyini nga abazadde ne bakola ki niba mutwala era mu kumutwala no kwe kujja nakola ki nambeerera bana mu gaali dia bamukoze ki bamutute nanga bakalenze nja kujja nga kuyambeko kati kana kabuzo simanyi waje kayina genda ki ekisinzo bako magono mwami one mukumagana wadde obadde ngobera wala aba ku gambe bugumikiriza bugumikiriza omami ebintu ebimu nobanga tobiwabudde no no fa kuchia kutwala okay kuba ebisere bisinga bogenda okukola no gatta no gatta love mu mulimu kuba gujja kulema kati nze kyo kyenna soko okukola bwenti sibidia inti ekigambo love kinemese obwo obudde sibulina nava wano ngenze kukola okay. Atentu ndugo mutima anti atomusajja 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 bwaba uwajja kuba omuwala bwampite ndoza musajja masowani gantala ntuke gayika kasala bakatwala kyebibye byantwala bakutemako kasala wanji sebo kwa kama abasajja batera olulumi emitwe kakati nekyenda byekibuzo kyobuuzizza okay onwai katachira mbulukusebuze bulungi tashirambuludde abasajja tulambulula bulungi kintu ekyo kyobuuzizza kisinziira yagenda atya era okugenda enzikiriziganya yali etya waba nga tewali nkwatagana oba nkolagana yonna oli asobola okudda n'akwatagage n'atuuka n'okutuuka eyo ne lwagenze tomanya nze ngamba ne lwagenze tomanya olaba abakyala ffe osobolokera ku makya n'otambula n'ogenda ng'omukyala we yatambula n'agenda yaleka connection yalina connection n'abantu ebigambo bitukyusa timing fe abakyala tukyuka mangu memory oyinza okuba ng'ogenda bunnamwaya n'osanga omuntu n'akukyusa kati omukyala oyo teyafa ku bigambo by'abantu wadde nga byayogerwa nga aboogezi biba nti wagenda naye omusajja kino omusajja kiogendera ku bigambo byabo abantu okukola kukulema oba n'osigala ngaokaga kankomewo mbeere ku byange wenna dde omusajja tajja kumanya nti nnakozeeki nti nnakomyewo so ye mbeera eyo nti omukyala oyo teyawuliriza bigambo byaki byabantu yasigala ng'akola wadde ebigambo byaliwo okusomozebwa yakufuna nga ate era nga bingi naye teyabigenderangako yamanya ngenze kukola omusajja wali bawange nja kukola ki nja mmusanga wadde ebigambo byaliwo naye era akomyewo n'akola ki n'amusanga tagenda toloka ebigambo byaffe wetugendera ku bigambo ffe tukyuka mangu timing tukyuka kubanga omusajja bangambye kino ekigambo naye lwaki neesibye ku musajja ono lwakino kamuleke wadde ndi wala ate oba wala nnyo mutaga kituufu onagaana onagamba owuliranga kituufu kati yaguma naga sigenda kugendera ku bigambo by'abantu singa yali yabitwala olwaliro singa ne wano taliiwo singa akutte gage kuba yandituuse okudda ng'alina option nga bwe ntuuka ngenda Uganda ne bwe ntuuka olw'ebigambo by'abantu naye yasobola okuba nga mugumu n'abeerawo ng'agumye ebigambo by'abaawo naga sijja bbiwuliriza era akomyewo n'asanga omwami we n'abaana banange obugambo obwo obwomu obuyigiriza bwe bufutuka bulijjo musenga obadde kiggwe osumulula osuna kuba mpulira banna obugambo bonabona bwayogera nange mbukutte mumutwe kasita otafa ku bigambo by'abantu bwe n'okola kikyo Mr. Sensalides Jonathan, I salute you. Bolinda ekiddako. Gwe n'ogamba nti gundi angambe bwati ne bwati. Mugoza soda. Bikulembe bato jja kola.
Okay. Oba ajja kukolobera ng'okola omusajja okumuga omusajja namuvaako. Nga naye ng'okyuse lwa bigambo by'abantu. Aboogera. Aboogera, gwe tofa ku bigambo by'abantu. Kubanga obeera ne bagamba nti omusajja alina abakazi nga munaana. Naye ng'obutuufu bw'obutuufu abakazi munaana tebaliiyo. Kuba tewali nze bwe mbeera nga ndi musanyu n'omwana wange. Tewali ayagala tubeere musanyu. Teri ayagala tubeera nga tulanga tusanyuka. Buli kasaba bagatula nga tuyomba tulwana. Banawulira nti wabuddewo bayomba. Kale. Ekyo kye kibeerawo mu bulamu bw'abantu. So ne bw'oba obibuuza gwe kiwe nti okiwulidde n'omulaga nti ne oluva ku ssimu ekyo ng'okivaako. Musajja bw'aba wuwa omusanga. Waba wuwa. Wakati ebbanga mukyala wange lyamaze ku kyeyo. Sijja kugamba nti muganda wange mubeerako nti entambula ze zonna nkola ki? Nzimanyi. Abeerawo ebbanga lya myaka 3 omusajja asobola okubeera ng'alina omukyala nga bazaala n'omwana. Okitegeera. Nabeerawo nabeera nga lya kambeerewo. Oludda e Uganda oba olimu kuba tusobola okubaala mukyala na mwana nga ono tamanyi okozi nti mukyala muna batakola ki? Tamanyi olyawo nga bakuleetedde omwana. Kyokka ebbanga lyonna naweereza banga ssente zange naye omukyala yakolanga ki? Omusajja wange yaziryangamu na mukyala we n'abaana b'olusi abaana osanze bafaanana bwe tebabafaako. Oli alabirira baki? Bakyala bala. So muganda wange ekyo nakyo nkimwebalizaako okubanga asobodde okubeerawo ku baana n'abalabirira. Ne mukyala wange mwebaza nti yeebale kubeera wadde okusoomoozebwa kubeerawo mu bulamu wadde nga badde mu long distance relationship naye n'asobola obutawuliriza bigambo by'abantu n'akomawo ne basobola okuba nga bali kimu ne mwami w'ebbanga lyonna lyamaze ku kyeyo. Awo we njagala obaweeyo akagambo kamubiri obugenda bakumira mu bufumbo paka siina nnyo kyamaanyi. Naye nze nsaba Allah kukyabala kotalo. Wadde anaabaako edda omukyala mukyala n'adda ku kyeyo. Kyemmanyi nti enkolagana ebaddewo emyaka 3 gy'amaze nga taliiwo. Ne bw'anaagenda n'agamba nti amale emyaka 4 ng'obulamu weebuli. Kyemmanyi nti ajja kudda ng'omwami w'ali. Naye nze nsaba Allah kutabaala kotalo ateeke baraka mu bufumbo bwabwe. Bongere okunywera era nga bali wamu. Wadde nti okusoomoozebwa kubaawo. Kye nsaba nti omwami ebigambo bisobola okubeerawo. Tawuliriza nnyo ebigambo by'abantu n'omukyala tawuliriza nnyo ebigambo by'abantu basobole okubeerawo nga maama ne taata bakuze abaana bangambye tolina ssimu enenakukola abaana omwami omuwadde ssimu kwata essimu okwebaza omwami omuwadde ssimu agatukomolayi babeerawo mweyembeera maama abaana bamisinga obulamu bwa taata abaana bamisinga obulamu bwa maama. Tata ali walala, mama ali walala. So kati nsaba agwa abanywerezaawo basobola okuba nga bali omuntu atya. Omuntu omu mu bbanga lyonna lye bajja okubeera paka Allah lwali bajjulula. Kye nsinga okusaba Allah fi tabaraka wa taala. Insha Allah byonna byonna bitukidde. Amina ya Rabbi. Kati Justin, okutte essimu eseereza n'ogiwa omwami. Ate eriwa nedde. Ateke mulayini. Agira ateka mulayini naye ante yonjagala. Eyonjagala. Ateke mulayini bwe ndi bangenda mulekere eno. Ningule medde kuchokudde. Choka oli serious ndali. Nzira yo. Sisola. Oli omwa omchara bwa. Kwete we gomba kukera ancha nenkuita nenkugamba mwami Segawa. Oli elinyali endiera bila. Nasifu sali. Aha, ne mwami Nasifu. Mujja kayumba kange kawedde lwachi linga katini we kati nenga kange. Naye yo mwami anakiriza. Mwami Dan. Omukyala singa aleeta ekiteeso ekyo osobola okudda munokkiriza ye n'agenda ebweru. Nti era ebiteeso bireetebwa ne babiteesaako. Okay. Bikubaganya ebizibwako ebirowoozo. Kiyinza okuyitamu. Kabineeti ogyoliidde ye ye pulezidenti ye vayisi ate ye baminisita. Agambye kisula. Wabulwa naye. Kakiiko k'abantu kati kabanga k'abantu basatu. Oyinayo akakiiko naawe. Mula, enteekateeka eyo onaagiteekamu sitampu n'ogamba ngenda kyaffe. Nze nga nze okulembeera eri e Uganda. Nze nga nze omuntu okusinziira ku mbeera gye tulimu e Uganda gye tulimu ne gye tulaga. Siyinza sema mukyala butaddamu kukola. Kuba bw'abeera wano nga tewali bizinensi ng'agamaze emyaka 3 tewali kiriwo. Ng'ate asuubira okugenda oba amala emyaka 2 afune ekiddako. Nze mba muwa support. Nze nga nze omuntu nkikkiriza. Kasitengo connection kasitebeerawo nga bali omuntu atya omu tewali buzibu. Okay. Banange lwaki nange sikuba mu sitampu naye ngamba mwana atuchapa. Nange osanga wendi n'oba mu maka
Nika wana mpaja yaka rumu. Gamba, gamba mpozi nanga wabali menye simu ya wendiku gamba. Ndete la yoko simu kwa wadja. Na ye, chirungi nyo. Mwami Dan, tusaba omeyo ichigamu chimbibi. Vyo weleza mchalao, fetu sivule. Vigamba hivi, yempeleza mchalao wangu. Okay. Nisongi ukulu katundeba la mkule mbede na mkumi na ulonji. Amin. Ye bali kukuma bwesigu. Okay. Nata uguka. Nga bigambo bya abantu kubanga bigambo byali bingi. Ebyayogerwa. Okay. Ate era nga bichayogerwa. Byali bingi. Byonna bimanya naye. Ye bali kutawuliriza bigambo bya abantu. Okay. Kubanga bagamba ababiri bagatta basatu bakola ki basatuula ne kati waliwo yali eno yiyo aliwo okusatu yali ayingira mu mwezi gwa ffe wajiwada chairman ajiwe mbulungi jiwayo mbulungi senga yiyo ensimu yiyo mu butu bambi sinza senga ina semere saving wa Yamanya abana batya yamanya mugumu banganze ndi mugumu baba pade ka soda nesigalanga ndi mugumu emere nesigalanga ndi mugumu senga guma nawe subiza lwendi dankulete insha Allah senga buga omukazi omuvumu abadayo kere bye bigambo senga tandi sokaba kati okabira tugenda mulamu wesena omuntu asobola okwerekereza ekitono kyayina. Okay. Omukyalo nayinza okuba gy'abadde ng'ayita mu mbeera ey'okusoomoozebwa nayeerekereza osanga yandikedde ku makya n'agamba nti essente zino kwangende nzigulemu olugoye oba engatto. Okay. Nayeerekereza n'agamba nti ekintu kino kankigule kitwalire omuntu bw'ati ne bw'ati. Okay. So mukyala barakalawo fikomsabala fitabara kwa taala akwebirungi mu dunia mudoni. Sina change nyo naye singa kansoke nerekereze kano kasoda. Na soda ajja kunsa soda simusobola. Tomusobola? Soko kanzirize. Sijja kerekereza nyo. Ebyo bye bigenda kusima. Kano kati okamula likaka. Bas. Kati ebyamu abavubuka byasigadde ku mmotoka. Ebyo byo tugenda bikolako bijja kutambula kaino kikumi mu ataano. Senga kulike simu. Soko obonge kuba nene. Sina byenda sina engambe kantu alire senga simu sina kye nyinza kumuwa. Okay. Kata wabano ja kufuna simu tofa yo jira okwateyo. Ateze nini simu. Sima wa. Okay. Kati kakati bako omubaka. Boweleza. Banno boleseyo ucheyeyo abachakola. Simu kuba kubiriza kuguma na kuba bagumikiriza. Okay. Checho ka. Kasta baguma. Kuguma na kugumikiriza. Okay. Checho kisingo buku. Ekibine ekirungi seka. Obulamu busobola okutambula. Busobola okutambula otherwise tewali kirala. Okay. Ekyo kye kitukuumira mu nyumba y'Omuwalabu. Bugumiikiriza. Oba akoze ekyo, oba akunyiizizza, oba bitya, oba bitya. Kitwale nti gwe tekikulumye. Okay. Tekikulumye n'ebyaddala. Kati kakati nga wennuma ku lusingosingo luneeno. Nange. N'okubuuza ekyo musajja. Baalukusimbudde. Senga. Justin. Yes, it goes. Zina simute bin ebintu ebiriwa wano tebiwera. Yes, it goes. Sinka notya. Bannange mwami sega okusoka kwa byonna nsoka n'okukwebaza. Bannange abalabi ba lifestyle. Is it? Lifestyle. Uganda lifestyle. Yes. Mwebale kuwagira lifestyle. Okay. Mwongero commentinga, mwongero okulaba okusubscribinga. No kolachi.
N'okulaba. N'okulaba. Okay. Nze nange kwe nakulaba. Nyendo okulaba nga pulogulamu enkolera. Ne mwami Nasifu. N'onatera okudda. Bwe nali natera okudda, saasooka kukitegeera nti mwagaba kofa. Nze ngendo sindika ka message ku simu yo nga nnoonya muntu andeeta. Okitegeera? Kati nanoonya mu bwongo bwange ne ngamba, ani gwe nnyinza okusindikira ka message? Ayinza okunnona ku kisaawe n'antuuseewo gye ndaga obulungi. Ngamba enkubiraani, noonyaani. Kati omutima jjukira nali najjamu ennamba yo ne ngiteeka mu ssimu yange. Kansooke nsindika ka message ku ssimu ya Mr. Segawandabe. Kati nze mu kusindika nali mbuuza nti munnange bwe mba njagala okuntwala egindi okunzijja ku kisaawe okuntwala w'endaga oyinza kuntwalira ssente mmeka? Si bwe nabuuza ne nkugamba taata nsaba onziremu. Ugenda okunzira munti twataddewo ka ofa tuddiza ku bawuliriza baffe. Ko nze wanji fe tuliko nze kwomu kwabo. Ko nze munnange wendi naye munnange nkwebaza. Sina ne bwe nnyinza kwebaza. Tofaayo Allah yajja sasula. Naye nsaba Mukama bampeere ebirungi. Amina. Nsaba pulogulaamu zaffe. Mukama aziteekeko ekisa zigende wala. Nasifu wuuyo. Mwebale nnyo bannange. Mr. Kamera, webale mukwano. Ebintu bye mukola tubiraba. By the way, mutumalako stress ku kyeyo. Tuliteekateeka mufunira ki yakubiri. Mutumalako stress. Oluusi. Oyomfulira ki yakumeka. Nze nnyinza kuwasoze mwati. Abaye. Awo sijja kugendawo nnyo. Oluusi ova. Tukanyamu obulamu bwe. N'ekirala kiki? Ate madama ya Nasifu. Eyo y'amazzi naye ebirala bya sigadde. Aha. Kati ogenda okuva eyo oluusi bikukubye onyizeemu. Ng'ogenda okubikkulayo ng'akanda bo balero baataddeyo musanga yakapya n'osekamu nga ffe batukuba ye nga mwe bebabakuba nga ffe bwe tunyumirwa olunaku lugenda nga tulinda olulala bwe tutyo bwe tutyo mugenda okulaba nga ekyeyo tukikubya wali bannange mwebale. Amina. Mwebale kuyamba bantu mwebale kuyamba ffe bangu bakyeyo kubanga bannange bweyo mulimu ngulaba abantu bali bubi okakasiza akagambo. Okay. Kale. Kafe ka mugundi nawe. Senga. Soko osibula abatulaba. Nasifu aba mayisi. Mr. President, Madam President, abafina mutumide keyo. Okay. Sina nyo bigambo mingi. Yo kubawe tu atani sembu kakati wetu. Okay. Ngamba bugambi nti baraka lao feko. Feko mbaraka lao. Nyo. Wajeze sina ba buffalo winga. Nenga one day one time. Nja buffalo winga. Chensinga. Okugezako bagamba. Naye nga mwebale nnyo mwebalire ddala n'obuta disappointinga muntu ng'abagambye. Ne ka offer kwatiikawo ako nako tukeeyanziza nnyo baraka lao fiku. Mwami Dani, gwe musajja maka muno gwalina okusembayo. Gwalina okusembayo. Yes. Nze mbeebazizza nnyo bannange mwebalye ddala. Mwa ofa. Mukulembera muleta. Bwanze. Ono yangambye nti mulamu wange yajja. Kitufu era mbadde manyi yakola ki? Yajja mukyanga kiŋŋamba. Kamanyi mulamu wange yakola ki? Yajja. Naye ne nseetinga ne ŋŋamba ye mulamu agenda atuusizza ekiseera ekikomawo naŋŋamba kituuse. Ng'akategeke mulamu wange. Ate ono bwe tutuuse olwaleero kubanga nze muvuze ne mujja wano tuvudde wano ssaawa zibadde ttaano. Kiyange ebadde bakikaniseemu nga tetambula bulungi ng'erinasooka mmanyiira ne muvuga mpaka State House. Tuluseewo ssaawa zibadde mukaaga. Ne tulinda. Ne batuuka ne tugobawo kuba tubadde ku kamera wennyini. Ne batugamba bayinza obbabu muluddewo nnyo. Muluddewo nnyo awo bayinza okujja ne babakwata mukolawo ki. Musajja tumuyanze ne mugamba tuyanza muziika ka tukole ki katuva ne tugamba muddeko wali wabbali. Ne tudda wabbali. Ne ŋŋamba ono n'ate Mama Joan kale singa yakubuulidde ekituufu. Nze nnina mikwano gyange abalina ki? Emmotoka.
Okay. Yes, timba denju wambu yi mafuta. Mm. Ole waliwa na inzo jimpanga stademu wada mafuta ya tugena ni mmochimu. Okay. Na ye, mwebale nyo, mwebale dola mkama wawo mkisa. Mwine mwebale kugabula. Chemuko zi abadi zero. Mwebale kugabula. Mwebale kugabula. Banda nge, ndoza katifeka tubasibu lile waneno, tulie, tunadamu ni tulubagano urundi. Justina. Yes. Kulika yo kucheyo. Mvuteyo. Oina yo mara ko mawo. Nyanayo sister wanga cha yanesi. Ayangwe ngo rugite tuna rugala. Naba kumanya abage. Aya te mulamu wo. Okay. Kale. We bicho we bibera. Ngo tula ba bantu nga banene. Matunga bakomawo basanyufu. Ngabaina ne biro tube batukiriza na fatu bera basanyufu. Abana. Beba abana bafa. Therefore Mm. Kai, bana balabika bulungi bafanana bulungi nkubulire oyizoroza nti abana tebadde mikono gya musajja tebadde mikono gya singa nti babadde mikono gya mama wabwe kinyinyi kinyinyi kiwandikoze singa kyabadde akola kale nzemba simu debayi wadde omulimu gwenafuna tubera ku bunkenke bwatutulugunya bugenda n'okulumusika enakwata n'atwala zokoze ki zokoze naye bwabanga azitutte n'okita kugamba yabeera omusirikale kulinda wa boda n'atakubalirira nti omuntu osobola omugamba nti na famire bwetyo n'awakana n'okuwakanya naye mukama mulungi mwebale bannange mukulembera muleeta amina abalabira Uganda lifestyle ebintu bya ddala ka ofa je kali gondi musajiga message kube amakawe gali lazo kale musibe bulu genda wali kali wa